nate katweyongereyo ne namawanga nenga olunamawanga olusinga okwogerwa mu nsi yonna Lungereza kale wana bagegenyeza bagezezaako okwogera oluzungu ne kati tuddire twogereko ku Lungereza tutereze oluzungu tuluze mu Lungereza twogere nga bwe balwogera nga naffe bwe twogera batuwulira nga nabo bwe boogera tubawulira ne mu mpolampola tujja kugenda tuyiga kati katutandikire mu kubuuza n'okuddamu okubuuza okusookebwako kutwandigambye nti hi hi oli bw'abuuza nti hi muddemu nti hi oli bw'agamba nti hello nawe muddemu nti hello kakati waliwo embuuza ey'ennono eyabangereza nga babuuza ku makya mu ttuntu n'olweggulu ssaako n'okweyagaliza ekiro ekirungi tulinawo good morning okwo kwe kubuuza okw'oku makya ababanga abagamba nti amakya malungi kale oli bw'akubuuza nti good morning muddemu nti good morning ekyo ndoza kumpi buli omu akimanyi n'ekiggumize makulu gaakyo geego amakya malungi bwe tugenda ku good afternoon okwo kwe kubuuza okw'omutuntu okw'abangereza okw'ennono era babuuza nti ettuntu eddungi nawe nomugamba ettuntu eddungi good afternoon good afternoon kale twandibuuza nti osiibye otya naye okubikyusa obulungi okubifuna amakulu geego good evening good evening era ojja kisanga nti abanga akwagaliza akawungeezi akalungi kale kuba wano wandibuuza nti osiibye otya naye agamba nti akawungeezi akalungi good evening era oddamu nti good evening kale ne bwemuba bangi bibi alinakyabangi ne bwe kirondamu nawalubwa bye byonna bye bimu oli bwagamba nti good night mwattu abanga akwagaliza ekiro ekirungi era akugamba omuddamu nti likewise oba good night too netubaawo n'okubuuza oli asobola okubuuza nti oli otya kale akubuuza nti how are you bwakuba nti ki ekyabazungu nti how are you kitegeeza mulimu kya kitegeeza oli otya byonna byonna biri awo katogo how are you era muddemu nti I am fine oba I am alright oba I am good ebintu bwe bityo oli bw'akubuuza nti how are you doing muddemu nti better good I'm better I'm fair I'm good I'm bad I'm not fine I'm not doing better kale ogenda okulaba nga bw'obugatirira si bwe buzibu obuli awo dingana nga bw'owandiika tujja kweyongerayo n'okubuuza okulala kungi tulabe nti tukumalayo